Asebo Emanyabu Mwena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sanyuki de Dalati Rwalero Funyo Mukisa Okube Gatako Mutueno Ya Mukade Wafe Ya Tugenda Ko Wanga Safuna Mukisa Umusa Alida ngazikiwa sereche tetwaliwo wali nguru eyo amaulire jigatusanga nolwecho lwalero sanyuse mu binji byetuyitamu tinsobodde kubaawo mulombereddwa eno nammwe Ira eyongedde okusanyuka olw'ebigambo ebyogeddwa nga ndi wano nijono kadhi ebigambo ebikwata ku mbeera ffenna olwaleero gye tutambuliramu kubanga basebo ne bannyabo njagala mutegeere Urusi bwe twogera kati batulabira mu kifaananyi ky'ebyobufuzi nti oyo munna FDC oba ono wa movement njagala bampuliriza mutegeere nti ebintu ebyo byonna nga tebinabaawo tewanabeerawo movement tewanabeerawo FDC tewanabeerawo DP tewanabeerawo ebibiina bino byonna okusooka ffe twaliwo ng'abantu era ne mu kubeerawo ng'abantu tuyina yakola ki eyatutonda n'atuteekawo era eyatutonda yali tayawulamu mwabo batonze mu kubaagala omutonzi waffe yatutonda ffenna yatutonda nga ffenna kyekiki kyekimu oba oli muwanvu oliba oli mumpi oba oli munene oba oli mutono oba oli mukyalo oba oli mulenzi ffenna katonda yatutonda mu maaso ge nga tukola ki twenkanankana era twagala kyekiki kyekimu n'olw'ensonga eyo yatutonda nti ffenna tube abenkanankana era mu maaso g'emirembe gyonna tukola ki twenkanankana kati ekizibu ekireese emitawaana yonna mu nsi na bino bye njogeddeko gye biva kweyawulayawulamu bwe butali buki bwe butali bwenkanya obutali bwenkanya bwe bututuusizza ku bizibu byonna by'osanga nga tutambuliramu mu nsi muno singa omuntu yenna atunuulira munne era n'atasobola kumukola ye kyatayagala bamukole mu nsi temwandibaddemu ki mitawaana singa kyowulira nti kikuluma toyagala ne munno kikole ki kimutuukeko tetwandibadde na buzibu naye shaitwani ndowooza era gwe babuulirako yoyo yennyini akugamba nti gwe asinga abalala
era n'ebyabalala gw'osaanidde kukola ki ku byetiko obeere nabyo omutawaana gwaffe gwonna awo we guva era ffe abamu be muwulira nti tuli mu ntalo za byabufuzi zaki olutalo nze lw'endwana si lwa bibiina oba oli FDC kubanga okusooka abamu bawooza ba NRM NRM teri yagiyingira okunsooka kubanga NRM ffe twagitondawo nze ne NRM nga tendabaawo nali muwagizi wa mwami Museveni mu kibiina kya UPM mu kalulu ak'ekinaana nawagira Museveni mu kibiina kya UPM era n'agenda mu nsiko n'emugoberera mu nsiko gye twatonderawo NRM kati osobola okwagala NRM wano okunsinga osobola okwagogoloza oyagala Museveni okunsinga ze yali musawo we n'emujjanjaba mu mbeera ey'enzibu n'emutuusa gy'ali nolwekyo tegeera olutalo lwetuliko siri wa NRM siri wa FDC siri wa DP lutalo lwetuliko lwa bwenkanya era ava ku ky'obwenkanya ffe twawukana ki awo wetwawukanira mwami Museveni twamuwagira ng'awoza alwanirira ki bwenkanya bwe yatuuka n'adda mu biki birala kkirizo baggaana olwaleero ekiriwo era sheikh kyabadde ayogerako kizibu nnyo mu mpapula za leero abasoma empapula z'amawulire mulimu ebisale ebyagerekeddwa bw'oba onoogenda emulago eddwaliro eryali lyaffe ffenna erisinga obukulu mu Uganda mulago kati baalidaabiriza ne balirongoosa obuwumbi bwa ssente obulirongoosezza butabalika kubanga wenakoma okubiwulirira ezaali zaakafuluma zaali bukadde ataano obwa ddoola naye webigweredde zisukka mu kikumi obukadde obwa ddoola obulongoseza emulago nga twabwewola mu banka eyitibwa ya Africa Development Bank obukadde obwo obuwumbi obwo obutabalika kitegeeza nti n'omwana azaaliddwa olwaleero abanjibwa ffe tunaakola ki tunaasasula ffenna n'omwava ali eyo mu lusuku asasula n'ezaali zimba okusooka zaava muwa mu ffe naye olwaleero biri mu mpapula z'amawulire ebisale ebyagerekeddwa bw'obanga onoogenda emulago eyo okulaba obulabi omusawo bwe tusasula ffenna omusaala kubanga abasawo bonna abali emulago basawo ba gavumenti bw'ogenda kulaba omusawo ffenna gwe tusasula omusaala emulago okusooka nga tanaba okukubuulira kintu kyonna otoola mitwalo emeka etaano bw'oba onoozaalirayo abakyala abazaalira ku nsiko kati bw'oba onoozaalira emulago nga toyina buzibu obukutuuseeko zadde bulinga bulijjo tofunye complication yonna nga bw'ozaalira awaka mitwalo kinaana kuzaala obuki obuzaazi mu ddwaliro lyo nga n'omwana gw'ozaala mwana waaki wa ggwanga mitwalo kinaana bw'obanga onoolongoosebwa olemereddwa okuzaala obulungi bukadde bubiri n'ekitundu naye ng'obuwumbi n'obuwumbi bwe tugenda okusasula ebbanja eryalikoze gw'okola ki gw'osasula nolwekyo bye twogerako si kugamba nti byawala si kugamba nti ki kwogera ku bwenkanya twogera buli bw'oggulawo eggulire era bw'oggulawo amawulire agajjo mwabaddemu obuwumbi n'obuwumbi obwabbibwa mu Bank of Uganda yennyini buwumbi owulire obwa banka eno obwabbibwa buwumbi bitaano obweno obuwumbi bumeka
bwe babba siwa FDC nawe bobango oliyo weyita wa NRM bwe babye wani bubwo bobango nozalire mulago tujja genda ne kadi ya NRM nzinze sikoleki sisasule so njagala bintu bino mbitegeere olutalo lwe tuliko siluwa bibiina lutalo lwe tuliko luli lumu lwa bwenkanya banaffe bano betuziika oli afudde inna lillahi wa inna ilaihi afudde naye abamu bafanga ekiseera tekinakola ki tekinatuuka kubanga tetwerwanyeko nga bwekyandikoze ki nga bwekyandisobose kubanga yatutonda yatuwa amagezi n'atuwa byonna tukole kye tulina okukola okwerabirira nga tuli walena emikisa giwaba abeeyamba bayongere emikisa ejjaffe tugyonoonye so bassebo ne bannyabo kitalo nnyo ekya mukadde waffe eyatuvaako era nebaza mwenna batabanyi be bawa abaana baleese wano mu luggya olw'okubanga mwakola kye musaanidde kukola mutegekera n'awerekebwa bulungi